Okay, mujebale ko je mukwasaganya muri mutya katusule muri balungi nyo aba muri balungi. Kuno kulalika kulalika dala eri banna maulire bonna banna maulire kati tugwambiti byanjawulo. Eriyo abakola ku TV, radio, abakuba print, kaliyo nafa abakola online blogging, babaita ba blogger. Akubaitwa gena mu mitu ya coronavirus bino, government yalalika ku bantu abasasanya amawulire amakyamu about coronavirus. Walo blogom police gwegambye gwenoonya ande muwenja bubi nnyo. Ekimunoonyesa kusasanya amawulire makyamu ku kawuka kanaka coronavirus. Gavumenti yabagamba toyogera ky'otamanyi kuba ekyotamanyi kye kimu kyogedde kisobola okuviirako obulamu bw'abantu bangi okusaanawo. Era ne bagamba nti buli anoonya amawulire tuukirira sites za web za Ministry of Health entuufu, era kw'oba osoma ebintu genda ku page ya President Museveni kw'oba osoma ebintu oba genda ku Media Center amale gwegamba gatandikira okusaasaana oba genda ku ministry gy'oba ojja information entuufu. Blog ono yagenze ku mukutu eggulo n'agamba abantu nti waliwo omulwadde wa coronavirus eyafudde, of which it was wrong. Yabisa omulwadde mulamba naye nga kyabika kikyamu, tewali mulwadde wa coronavirus yafudde. Bwe twagala kumanya nti eri omulwadde afudde, tulina kulinda Ministry of Health. Kyonna kyogera ku muwendo gwa coronavirus, kyonna kyogera ku coronavirus, olina kulinda post. Era ffenna tulinda post oba kwogera kwa Ministry of Health. Bw'ataba Permanent Secretary Dr. Ruth Atwine, bw'ataba Ministry of Health Dr. Jenna Cheng, bw'ataba Nabbanja, toyina kyolina kwogera ku bulwadde buno oba President Museveni. Bebo abali concerned okwogera ku bulwadde buno. Bwe batakuwa information toyogera ky'otamanyi, ojja kuleetera abantu wakabasa, ojja kuleetera obuzibu, ojja kuleetera eggwanga ofiirwa. Oyina kulinda n'osoma ebintu biwekakasa. John Ruth Atwine yakyogedde nti yakyogedde. Kiri ku mukutu gwabwe oguli official nti ye. Kiri ku gwa president oguli official nti ye. John Ruth Atwine yatweetiz nti ye. Kazibere ensonga za bya kwerinda. Oyina kulinda Karemire Brigade yakyogedde oba kyatweetiz. Chona cha tweeti za chechibe chitufu. Juzi story ya Fuluma. Ndi kasiri kwa nga mkwate. Karemire nava na tweeti nga nagamba si chitufu. Tuwa mtu tefo diagonistics. Oloku wati ya mwogezi wa maje. Chia agambe checho. Techidibu wa mu. Ndo tatake na ganyeburu unji. So. Mwuleme kusoma soma post na kuagala kufuna likes na bichi. Kusasa nyama uri de macham. Eche chundu chibi. Mwuma mdestructing abantu. Enako ezo. Minister of Information ono mchana bakoa abadalwa nagana neji tuchokusasa nyabu audio wekusa kumere nebafayo nebeo zako, bandama jene beo zako ministry nebeo zako, tibani nange tuwa emere chi enamu luwachi, lwa blogging site sesusu wa unji lwa abantu wogera bitu ya tamanyi ebitaliko mtuwe na maguru kati ono ya genze kubika mtu ya food which was wrong. Ida mwagizwa buwa police Fred Nanga agame ba muwe njabu vinyo kibamu kuatako mboke za zili hindi. Nolecho, na wabiuliza, tomala gauliza buli story eze kumukutu. Because eze muzi na mauli ya gama chamu. Bochuli lako, to downloading ato sasanya gafula. Soko weke nenye. Umanyeno biyagira bitufu, habijiwa. Nzema so Emmanuel.